ye lwaki siyimbe nyina bizibu kyate kati abakazi nyina ngaaga kwewulira obugago. Alright, webale kubanga ate okyokumidde ku Prejan Media TV. Wano wenyini wenkuletera amawulire. Ate mbadde njagala osubscribing awali akantu akamyufu. Okonewo bw'otata ate mbeere nga ofuna notifications bulungi nnyo ku Prejan Media TV. Kale, olunaku olwaleero ate mbadde nga nkuwa eggulire limaze okuba nga litonya ku mmeeza zaffe eza Prejan Media TV. Olunaku olweggulo musajja mukulu amanyiddwa nga Eddy Kenzo yabadde ku Comedy Store. Abantu nga bamusoyasoya obubuuzo nga bw'okiwulira ku bya Rema. N'abagamba nti nno ngenda kubawa amawulire go ngaleetera ddala nga bw'okiwulira. Eddy Kenzo n'asooka alina akayimba ke yasabye ke yaddamu mu nnyimba zayitibwa musajja mukulu yali ayimba kadongo kamu ayitibwa mwerabiddemuko kati n'oyo omwami yali ayimba kadongo kamu. Amani basudde mujjukidde bulungi nnyo bamuyita Amani basudde oyo omwami alina olimba lwe yakuba naye nga luli alukwatagana ku bakyala. Eddy Kenzo olimba luno yaluddamu kati nno abantu bedde bamubuuza ng'asooka agamba mulindeemu kati ni omu ku bawagizi ba Eddy Kenzo n'avaayo n'agamba nti nno ssebo Eddy Kenzo omanyi lwaki Rema yakukyawa n'amugamba owaayo akayimba akaleeta lwaki nkimanyi Rema Namakula yankyawa. Eddy Kenzo n'asaba akayimba ne Eddy Kenzo bedda akayimba nga pati ekyasinze omunyumiramu ng'agamba nti nno abakyala alina basatu oba gw'owulira tosobole ng'ogenda nga message eyo kigambibwa nti alabika yabadde agiweereza Rema Namakula ng'amugamba nze oba ogenda genda oba wagenda nze tebinkwatako ky'oba olina okumanya nti nze abakyala nina basatu. Anti omulidde Eddy Kenzo omusuza abantu bwe yagambye nti nno Rema Namakula oba agenda nze abakazi nina basatu bw'oba owulira nga tosobole kufumba ng'osikamu si byampaka okitegedde obufumbo si lutalo ng'otandika ova ng'olutalo oluvaamu kugamba Eddy Kenzo emessage yaweereza mwana mwa Rema Namakula. Fano Prejan Media TV amasuke tuba tukuwa nga gakwatagana ku baserebu mu ggwanga Uganda sinakindi n'ebweru w'eggwanga naye nga bambi geego agabaddewo aga mwana mulenzi Eddy Kenzo okubanga yaweereza message enkambwe ennyo eri Rema Namakula.